Mukama yebazibwe, bantu ba Katonda balungi, mbabuuzaako mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristu. Olwaleero obubaka bwe nnina era nsuubira oboolyawo obuyinza okubaako gwe buyambe yawuliriza. Ngenda kuba njogera ku mazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristu, ekitundu ekyokubiri. Naye nga sinnaba kutandika kwogera ku ekyo, ka nsooke mbajjukize era nange nejjukize tulina okutambulira mu butuukirivu n'okwenenya. Bayibuli egamba awatali butuukirivu teri agenda kulaba bwakabaka bwa Katonda. Tulina okutambulira mu butuukirivu, tulina okwemanyiza okwatula ebibi byaffe mu maaso ga baganda baffe mu Yesu Kristu. Mu kwogera ebyo ebibi omulabe byatadde ku mitima gyaffe biba bigenda, kubanga ekyo kye tusirikira munda muffe omulabe kyakozesa okubanga akomawo gye tuli, akomawo gye tuli, kuba kiba kyama kyaffe n'omulabe. Kati buli lwe tukyatula kiba kigenda mu nsi ey'omwoyo. Tutambulire mu butuukirivu n'okwenenya. Mukama waffe Yesu Kristu yatusuubiza agenda kukomawo ku kaseera ke tutamusuubira, agenda kukomawo ku kaseera nga tewali amusuubira, agenda kukomawo okunona oyo yekka eyeetegese, oyo yekka eyeeteeseteese, oyo yekka asaanidde okumusisinkana, oyo yekka atambulira mu butuukirivu n'okwenenya. Era wabaayo eyo nga tokkiriza nga Yesu Kristu kujja mu mutima gwo kubeera mulokozi wo, oyina omukisa. Tukyali balamu ku nsi, tulina akakisa okumukkiriza nga tuli wano ku nsi, tuleme kulinda lunaku lusembayo tulyoke tutegeere Katonda waffe, buli omu nga kinnoomu, olyoke otegeere era olabe Katonda. Tuleme kulinda olunaku olusembayo. Wano ku nsi tulina akakisa, ababuulizi weebali, amakanisa weegali, enjiri tujiwulira ku leediyo, ku ttivvi, mu bitabo, tugiraba mu Bayibuli. Ebintu bingi Mukama byakozesa otulaga nti waali, otulaga ekkubo. Era gwe atakkiriza nga Yesu Kristu, osobola okufukamira ku maviivi go n'omugamba Mukama Yesu Kristu, nzikiriza nti ndi mwonoonyi, nnyonoonye maaso go, nsonyiwa Mukama wange, nsaasira, mpandiika mu kitabo eky'obulamu. Nzikiriza leero nti Yesu Kristu gwe mulokozi wange ow'omutima gwange eyafiirira ebibi byange. Nzikiriza leero Mukama wange Yesu Kristu obeere omulokozi ow'obulamu bwange, ow'omwoyo gwange. Owandiike erinnya lyange mu kitabo eky'obulamu, oliggye mu kitabo eky'okufa. Ompeereze Mwoyo Mutukuvu ankulemberenga. Era omala okwogera ekyo, essaala ntono nnyo eyo, noonya awali ekkanisa ennamu mu mwoyo, ogendenga osabe. Mukama ajja kukulembera, Mwoyo Mutukuvu ajja kukulembera, asobole okulaga ekkubo, osobole okufuna emirembe mu nsi eno, osobole okufuna obumativu mu mutima, osobole okufuna okwagala kwa Yesu Kristu nga bw'ayagala twagale. Ojja kuwona okweraliikirira, ojja kuwona okutya, kubanga ojja kuba olina Mwoyo Mutukuvu akulembera, era enkolagana ejja kuba wakati wo gwe mutima gwo ne Mwoyo Mutukuvu. Kati ekitundu ekyokubiri ekyamazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristu kigenda bwe kiti, era ka nsooke nkujjukize mbu ekitundu ekyasooka twakomanga omukulu w'amagye aga Roma Cornelius ayingidde munda mu mpuku oba nga azze ku mpuku. Kati Joseph yagenda n'ayaniriza Cornelius n'amugamba, kiki kyennyinza okuwa omusirikale ow'ekitiibwa mu bwakabaka bw'Abaroma? Kiki kyennyinza okuwa nze omusajja omunaku olw'omukwano gwaffe? Nkulabirire ntya ku lw'ekifo kyo ekya waggulu? Laba, mu kigaali kyange mulimu ebyange byonna,
ebimu nabijja e Nazareth, ebirala byaleeteddwa abasumba b'omu kitundu kino. Kyonna ky'ofuna ku bino n'olya mu kamwa ko, Mukama akuwa omukisa emirundi lukumi. Cornelius n'agamba, omusajja omulungi Yozefu, teweeraliikirira ku nze. Laba, landiredi wange ajja kulabirira ebyokufumba byonna. Tujja kubeera n'emmere emala. Era oluvannyuma lw'okugera ebyo, Cornelius n'akwata sente koyini eya goldi n'awa omukyala ono landiredi, era n'amugamba akole ku by'okufumba byonna eby'abantu bano bonna abaali mu mpuku: Mary, Yozefu, abaana ba Yozefu n'abakyala bano ababiri abooluganda. Omukulu w'amagye ono Cornelius kwolwo ye yasasulira emmere gye baalya ekyemisana n'ekyeggulo, era n'asuubiza n'okubawa ennyumba oba aw'okusula awalungiko Mary n'omwana bwe banaaba beeteeseteese okutambula okuva mu kifo ekyo. Yozefu n'amugamba, mukwano gwange omulungi, teweeraliikirira nnyo ebyo byonna by'ogenda otuwa. Ennaku entono ze tubadde wano, Mukama Katonda owa Isirayiri, Katonda wa Abrahamu, Katonda wa Jakobu, Katonda wa Isaaka ajja tulabirira. Kapiteeni omukulu w'amagye Cornelius n'agamba, ekirungi kirungi, naye ekisingako kiba kisingako. N'olw'ensonga eyo, kireke kibeere bwe kityo, nange nsobole okuwaayo ekiweebwayo eky'essanyu eri Katonda. Laba, mpa ekitiibwa bakatonda b'abantu bonna. Nange njagala okuwa ekitiibwa Katonda wo, kubanga okuva lwe nalaba yeekaalu ya Katonda mu Yerusaalemu yansanyusa. Ateekwa okuba Katonda wa kumanya okw'enjawulo, era ateekwa okuba ye yakuwa ekirabo eky'okubajja ekirungi. Yozefu n'agamba, mukwano gwange, singa kibadde kisoboka ne nkubuulira ku kikula kya Katonda wange omwoyo gwe tusinza, n'aliyagadde okukola ekyo. Olw'obulungi bw'omwoyo gwo, emirembe n'emirembe gye gulina okugenda, naye laba ndi munafu era simanyi bingi, era nnyinza obutasobola kukola ekyo. Naye tunulako mu byawandiikibwa byaffe, olulimi lwaffe olumanyi, ojja kusanga ebintu bingi nnyo ebijja okusanyusa. Omukulu w'amagye Cornelius n'agamba, ekyo nakikoze dda nga bw'oŋŋamba. Mazima ddala nsanze ebintu bingi ebyewuunyisa, era mu ebyo bye nsobodde okuzuula kwe kuteebereza okwakolebwa nti Abayudaaya baasuubizibwa kabaka. Mbuulira kabaka oyo, okivuunula otya ekyo? Kabaka agenda kuvaawa era agenda kujja ddi? Oluvannyuma lw'akasiriikiriro, Yozefu mu kutya n'addamu, kabaka oyo ajja kuva mu ggulu era ye kabaka w'emirembe n'emirembe. Naye obwakabaka bwe si bwa nsi eno, obwakabaka bwe bwa mu mwoyo ne mu mazima. Cornelius n'addamu Yozefu n'amugamba, ekyo nkitegeera bulungi ky'osomye. Mbu kabaka ono agenda kuzaalibwa mbeerera kumpi n'ekibuga kino, ekyo okitegeera otya? Yozefu n'addamu n'agamba nti, musajja omulungi, oyagala okunoonyereza, sinza kubuulira kisukka ku ekyo. Laba, jangu weerabireko n'amaaso go, omukyala Mary wuuno n'omwana azaaliddwa wuuno, awo ogenda kuzuula ekyo ky'onoonya. Cornelius n'agenda n'atunula n'amaaso ag'obukambwe, n'atunuulira Mary n'omwana omuto azaaliddwa. Olw'okwagala okuzuula okuva eri Mary n'omwana, kabaka ow'ebiseera eby'omu maaso w'Abayudaaya, Cornelius n'abuuza Mary, kijja kitya okuba nti wafuna olubuto ku myaka gino emito? Mary n'addamu,
omusajja omulungi, Katonda nga ye mujulizi wange. Simanyi musajja ne kusawa ya kakano. Kyabeerawo emyezi 9 emabega. Omubaka wa Katonda bwe yajja n'asomesa ebigambo ebitonotono. Mbu, nja kufuna olubuto lwa mwoyo wa Katonda. Kyabeerawo nafuna olubuto nga simanyi musajja. Laba maaso go kyekibala eky'ekisuubizo eky'omwoyo Mukama Katonda nga ye mujulizi wange w'ebintu bwe byali. Cornelius omukulu w'amagye n'akyuka n'atunuulira abakyala ababiri ab'oluganda n'ababuuza ki kye mwogera ku lugero luno. Buno bulimba buteeketeeke bwa musajja ono akaddiye oba byawandiikibwa nga byaba muzibe oba byabo abakkiriza mu bintu ebitasoboka okwewala ekibonerezo eky'amateeka mu misango egifaananako bwe giti. Cornelius n'agamba, nkimanyi Abayudaaya baateekawo ekibonerezo eky'okufa ku misango egifaananako bwe giti. Naye wabeerawo ekisinga ku kino, ekisinga obubi okusingira ddala ku kino ku musango guno, ekintu ekikolwa eky'omusango omulala. Kitegeeza amateeka g'omukulu wa Roma galina okuteekebwa mu nkola mu bujjuvu bwago. Mu bufunze, oyo yenna abuzaabuza ayogera amazima. Manyi kye nja okulowooza ku maka gano agatali ga bulijjo. Naye awo Solomi n'ayogera n'amugamba, Cornelius, tukwegayiridde olw'ekitiibwa kyo kyonna n'obuyinza. Tewagenda kubaawo kwetaagisa kutwala nsonga eno ku madaala ageeyongerako waggulu eri amaka gano abatayina era abeetaaga. Baavu naye nga mu mazima balina obugagga obw'emirembe n'emirembe. Solomi n'agenda maaso n'agamba Cornelius, osobola okunzikiririzaamu, nze nyimirirawo olw'amazima era nteekawo obulamu bwange ku maanyi gonna agali mu ggulu agali wano mu maka gano, nga bw'olaba omukono gwo bw'oguyina. Amaka gano bwe gali n'amaanyi ga Katonda. Awo Cornelius n'azzibwako ebbali n'abuuza Solomi, n'amaanyi gonna agaba Katonda ba Roma n'abazira ba Roma n'ebyokulwanyisa n'amaanyi agatalabika, kikyoyogerako, kikyogezako okwogerako Solomi? Solomi n'agamba, nga bwe ŋŋambye, nze nzikiriza mu mutima gwange. Bw'oba tokikkiriza, osobola okufuluma ebweru otunuulire omusana. Omusana gwayase okumala essaawa 4 olunaku olwaleero, naye laba guyimiridde mu kifo we gubeera nga gwakatandika okwaka, tegunnavaawo. Cornelius n'afuluma ebweru w'empuku n'atunuulira omusana. Oluvannyuma lw'akabanga yakomawo mu mpuku n'okwewunya n'agamba, amazima ddala oli mutuufu, omusana tegunnavaawo we gulina okubeera. Ekyo kikwatagana kitya n'amaka gano oba n'ensonga eno? Ne Katonda w'omusana Apollo akkiriza mu ekyo, ne Katonda Zeus naye waali wano, ne Katonda Deukalion waali, ne Katonda Pyra naye alabika waali wano. Eno y'ensonga gye tulina okutegeeza obwakabaka obwa Roma mu mangu ddala. Cornelius we yayogera ebintu bino, bamalayika babiri ab'ekiwago baalabika maaso gaabwe nga baaka ng'omusana, ng'engoye zaabwe ziringa ekimyanso eky'eggulu. Ne boogera, Cornelius, sirika amangu ago ku ebyo byonna by'olabye, naawe kennyini tobyebuulira. Oba si ekyo, olunaku luno lwennyini igwe ne Roma yonna mugenda kuzikirira olunaku olwaleero.
Cornelius yajjula okutya, entiisa yamubikka. Bamalayika babiri ne bagenda. Cornelius n'agenda eri Yozefu n'amugamba, omusajja wa Katonda omulungi, laba amaanyi agali wano agatagambika, agasinga kabaka w'Abayudaaya ow'ebiseera eby'omu maaso. Wano waliwo oyo eggulu ne geyeena byonna bimuwuliriza. Ndeka ŋŋende, laba sisaanidde kubeera kumpi na kubeerawo kwa Katonda. Yozefu mu kwewuunya ebigambo bya Cornelius n'agamba, ekyewuunyisa kino ky'amaanyi era kya magero, simanyi kya kuddamu, naye osobola okunzikiririzaamu. Mazima nkubuulira, bingi ebyewuunyisa eby'amagero biri mabega wa kino kyonna ky'olaba wano. Amaanyi gonna aga Katonda ow'emirembe n'emirembe ow'eggulu tegayinza kutambula ne tugalabako ku nsonga etali ya mugaso nnyo. N'olw'ensonga eyo, olw'ekyamagero kino, kiraga nti teri musajja, teri muntu yenna alina kwesalirawo kukwe okukola ekyo kyonna ye ky'ayagala nga ye. Kino kyenjize mu kyawandiikibwa era mu kiragiro ekikuweereddwa bamalayika ababiri aba Mukama. Laba, Yozefu n'agenda maaso n'amugamba, Cornelius, laba, Mukama mu bujjuvu bwe ali mu buli kifo era asobola okukola buli kimu. Asobola okusiba ekyo kyonna omuntu ky'ayagala okukola ye nga ye, nga w'asiba ebyo ensolo ze byagala okukola n'abisalirawo eky'okukola. Yozefu n'agamba, Katonda naye takola bw'atyo. Buli omu amuleka, atuwa amateeka, buli omu okufuna eky'okuyiga, twesalirewo ki kye twagala okukola. Ku lwaffe kino Mukama ky'ayagala, kino kye kituukirivu Mukama ky'ayagala. Buli omu yeesalirewo. N'olw'ensonga eyo, naawe Cornelius, osobola okukola ekyo ky'onaaba osiimye. Bw'oba osazeewo olwaleero luno obeere mugenyi wange, osobola okusigala wano ne tubeera ffenna. Bw'oba si ky'osazeewo, oli wa ddembe, olina eddembe lyonna okusalawo. Bw'oba ombuuzizza nze amagezi ge nnyinza okkuwa, kyalibadde kirungi osigale mu mikono gya Mukama Katonda, mu kifo awali obukuumi bwa Katonda. Amaanyi ga Katonda gali mu kifo kino, kisinga awantu wonna w'oyagala okugenda. Cornelius n'agamba, essebo mu maaso g'abakatonda ne mu maaso ga Katonda wo ne mu maaso g'abantu bonna, nzikiriza n'aga amagezi g'ompadde. Njagga goberera, ngenda kusigala wano mu mpuku okutuusa olunaku olw'enkya. Kansooke ŋŋende n'omukyala ono omuzaalisa tukole entegeka tusobole okuleeta obugabirizi olw'ensonga empuku eno. Twetaaga ekisingako ku mpuku eno. Yozefu n'agamba omusajja omulungi, kola nga bw'oyagadde, nga bw'osiimye, mazima Mukama Katonda ajja kukusasula olunaku olumu. Cornelius n'afuluma empuku n'omukyala omuzaalisa ne bagenda mu kibuga ekiddiridde. Okusookera ddala, Cornelius n'alangirira eri abantu bonna nti olunaku olwo lwakuwummula era terikkola. Cornelius n'afuna abasirikale 300 n'abawa ebyokwebikka, n'abawa tenti, n'abawa enku, n'abagamba babitwale kumpi n'empuku. Omukyala omuzaalisa n'atwala emmere, n'atwala ebyokunywa n'ebirala ebyamugulirwa n'abitwala ku mpuku. Bwe baatuuka ku mpuku, Cornelius mangu nnyo n'alagira abasirikale
tuzimbe tenti. Tenti ennungi ennyo ya Mary. Tenti endala yiye Cornelius ne Joseph n'abaana ba Joseph. Tenti eyokusatu ebeere ya Solome ne muganda w'omukyala omuzaalisa. Mu tenti ya Mary, Cornelius yateekamu ekitanda ekigonvu. Ne wazimbibwawo ebintu eby'enjawulo ebirabika obulungi. Buli kimu ekyetaagisa. Ne mu tenti endala zonna yateekamu byonna ebyetaagisa. Cornelius n'atwala abasirikale be mangu nnyo. Ne bazimba essigiri. Ye kennyini Cornelius n'ateeka enku ku ssigiri okubugumya empuku eyali erimu obunnyogovu mu kaseera k'omwaka ogwo. Cornelius n'alabirira famire eno yonna. N'asigala nabo mu mpuku misana na kiro. Mu ttuntu abalunzi b'endiga abasumba ne bakomawo okusinza omuto azaaliddwa nga baleese ebiweebwayo. Naye bwe baalengera tenti maaso g'empuku ne balaba n'omukulu w'amagye Cornelius ng'ayambadde enkofiira ye. Baali baayagala kudduka kwekweka olw'okutya kubanga bangi ku bo baali tebannaba kwewandiisa ng'era bamenye amateeka g'omukulu wa Roma. Baali mu kutya okungi olw'ekibonerezo ekiyinza okubaweebwa. Cornelius yagenda gye bali n'abagamba, temutya, nze nja kusazaamu ekibonerezo kyammwe, naye mukimanye munda mummwe omukulu wa Roma byonna by'ayogera bina okutuukirizibwa. N'olw'ensonga eyo olunaku olw'enkya mujja kuwandiikibwa mangu nnyo nga bwe kisoboka. Olwo abasumba b'endiga bwe baawulira ebigambo ebyo ne bakkakkana mu kutya n'ensonyi zaabwe. Ne bajja ne bawandiikibwa olunaku olwaddako. Oluvannyuma lw'ebyo abasumba bano babuuza Cornelius oba basobola okukomangawo. Cornelius yabakkiriza bajje bonna we baagalidde basinze omwana ono azaaliddwa. Cornelius yagenda n'abuuza Yozefu oba omusana gunaddamu ne gutambula nga we gubadde ne guva awo we guli awooleka obudde obw'okumakya. Yozefu n'addamu n'amugamba omusana guno ogwakedde ku nsi olunaku olwaleero, nedda tekiribaawo. Naye omusana ogwo ogwatondebwa gujja kukomawo mu ssaawa ntono nga gumaze okwetooloola ekkubo lyagwo nga okusalawo kwa Mukama. Ebyo ebigambo bya Yozefu eby'obunnabbi. Naye kennyini byatategeera era byatamanya makulu gaabyo. Cornelius n'abuuza Yozefu, kiki ky'oyogerako? Laba, sitegedde makulu ga bigambo byo. Ddamu onyinyonnyole mu ngeri etegeerekeka. Yozefu n'ayogera nti, akaseera kajja kutuuka gwe kennyini ojja kubugumizibwa ekitangaala ekituukirivu eky'omusana guno, era ojja kunaazibwa mu mugga ogw'omwoyo ogw'omusana ogwo. Cornelius n'ayogera, simanyi kiki kirala kya kuddamu kuba by'oyogera sinnaba bitegeera. Yozefu n'amugamba, simanyi kirala kya kukubuulira, nange kennyini sinnaba kutegeera bye njogera. Ebiseera ebimu mbeera siriiwo. Ebyo eby'enjawulo ebikulu ebibeerawo emirembe n'emirembe bibikkulwa
gy'oli. Cornelius teyaddamu kubuuza Yozefu kibuuzo kirala, naye ebigambo ebyo yabikuuma mu mwoyo gwe. Olunaku olwaddako, Cornelius n'abuuza abantu bonna era n'abasuubiza buli muntu okubalabirira ekiseera kyonna bwe baba nga bakyali mu kifo ekyo, era n'abasuubiza okubakuuma mu mutima gwe obulamu bwe bwonna. Cornelius n'addayo ku mirimu gye egy'obwakabaka bwa Roma, era n'awa omukyala omuzaalisa essente ez'okulabirira abantu bonna. Cornelius bwe yali agenze, Yozefu n'ayogera n'abaana be n'abagamba, kisoboka kitya oyo asinza bakatonda abalala, asinze Abayudaaya bangi? Kisoboka kitya tugambe ebigambo bya nnabbi Isaiya bituukiridde bwe yagamba, mulabe abaweereza bange mujja kusanyuka naye wajja kubaawo kukaaba n'ennaku? Abaana ba Yozefu ne bagamba, ye taata, ebyawandiikibwa ebyo binyonnyolwa era bitegeerekeka, mu bujjuvu bwabyo bituukiridde. Yozefu yamala ennaku mukaaga mu mpuku era yakyalirwanga buli lunaku Cornelius omukulu w'amagye. Era Cornelius yafubanga nnyo okulaba nti amaka gano tegabulwa kyakulya na kyakwebika ennaku zonna ze baamala mu kifo ekyo. Ku ssaawa ez'okumakya ku lunaku olw'omukaaga, malayika wa Katonda n'alabikira Yozefu n'amugamba, Yozefu, genda ofune amayuba abiri ogende e Yerusaalemu ku lunaku olw'omunaana. Meri ajja kusaddaaka, ajja kuwaayo ekiweebwayo eky'amayuba awo abiri okusinziira ku mateeka ga Musa. Omwana azaaliddwa ajja kukomolebwa era ajja kuweebwa erinnya eryo eryakuweebwa era eryaweebwa Meri. Ojja kukoma mu kifo kino ng'omwana amaze okukomolebwa okutuusa lwe tunaakubuulira wa awoggenda. Gwe Yozefu ojja kuteekateeka okugenda mangu, naye nkubuulira tojja kusobola kuva mu kifo kino mulundi gumu ng'ekiseera kye tugambye tekinnatuuka. Kwe kusala okw'oyo ali naawe mu mpuku. Malayika wa Katonda olwamala okwogera ebigambo ebyo n'agenda. Yozefu yagenda mangu ewa Meri okumubuulira obubaka malayika bw'aleese. Meri n'agamba, ndi muweereza wa Mukama, ekyo Mukama ky'ayagadde kibeere gye ndi. Meri n'agamba, nafunye ekirooto olunaku olwaleero. Mu kirooto kino byonna byabaddewo nga bw'oli mu kubintegeeza. N'olw'ensonga eyo genda ofune amayuba abiri, tujja kuba tuva wano olunaku olw'omunaana tugende mu kibuga ekya Katonda. Cornelius bwe yakomawo ku makya okubuuza ku bantu bonna nga bw'atera okukola, Yozefu n'amubuulira lwaki yali alina okugenda e Yerusaalemu ku lunaku olw'omunaana. Mangu nnyo omukulu w'amagye Captain Cornelius n'awa Yozefu byonna bye yeetaaga okugenda nabyo e Yerusaalemu, era n'ateesa okumuwa omukuumi okumukulembera paka e Yerusaalemu. Yozefu n'amwebaza n'amutegeeza nti kwe kusalawo kwa Katonda agende e Yerusaalemu nga bwe yajja mu kifo ekyo awali empuku. Yozefu n'ategeeza, nja kutwala olugendo olutono nzikirize ekyo Katonda ky'angambye, nneme kubonerezebwa olw'obutabeera muwulize eri Katonda wange. Kwe kusalawo kwe. Yozefu n'ategeeza Cornelius, naye nga bwe wagambye osobola okunkolera ekyo kyonna kye tuba twetaaze,
mbadde nsaba onfunire amayuba abiri agalina okuweebwayo nga saddaaka mu yeekaalu ya Katonda. Era onyambe olabirire ekifo kino nga siriiwo. Nja kukomawo ku lunaku olw'omwenda. Nsigale mu kifo kino okutuusa Mukama Katonda bw'anaaba asazeewo. Cornelius yagenda mu kibuga n'aleetera Yozefu akatimba akajjudde amayuba. N'amutegeeza nti amayuba gano gonna gago. Londamu amayuba abiri agasinga obulungi g'onaaba osiimye. Okutuusa olw'eggulo lwe nnaakomawo none amayuba aganaaba gasigadde nga twale. Ku lunaku olw'omunaana Yozefu yali agenze Yerusaalemi ne Meeri n'omukyala omuzaalisa, naye yali agenze Yerusaalemi. Cornelius n'ateeka omukuumi mu maaso g'empuku okuyimiriza abo bonna abaali bayingira mu mpuku oba abafuluma, okuggyako abaana ba Yozefu ne Solomi abaali basigadde emabega. Era n'abawa buli kimu kye beetaaga, ebyokulya n'ebyokunywa. Ku lunaku olw'omunaana mu ssaawa ez'ettuntu omwana omuto eyazaalibwa yakomolebwa mu yeekaalu ya Mukama era n'aweebwa erinnya Jesus, erinnya eryabaweebwa malayika ng'omwana tannaba kubeera mu lubuto. Mary, maama w'omwana, yatukuzibwa mu yeekaalu ya Mukama. Mary n'atwala omwana ono omuto Jesus mu mikono gye oluvannyuma lw'okukomolebwa, n'amutwala mu yeekaalu, n'amuwa yeewamu ne Yozefu, ne bamutwala mu yeekaalu, ne bamutwala mu maaso ga Katonda okusinziira ku mateeka aga Musa. Kubanga kyawandiikibwa mu mateeka ga Katonda, oyo yenna asoose okuzaalibwa alina okuweebwayo eri Mukama. Era amayuba abiri gayina okusaddaakibwa. Oluvannyuma lw'ekyo Mary yawaayo amayuba abiri n'agateeka ku mmeeza ey'ebiweebwayo. Omukulu wa yeekaalu omuweereza wa Katonda n'atwala ekiweebwayo ekyo n'awa Mary omukisa. Waliwo omusajja mu Yerusaalemi amannya ge Simeoni, eyali omusajja atya Katonda nga yeewaayo eri Katonda era Mwoyo Mutukuvu yali ku ye. Kyayolekebwa ng'era kyamuweebwa nga yafuna okubikkulirwa okuva ew'Omwoyo Mutukuvu nti tajja kuva mu bulamu bwa nsi eno nga tannaba kulaba Omulokozi w'ensi Jesus, oyo eyafukibwako amafuta Katonda, Omununuzi w'ensi. Era Mwoyo Mutukuvu yamukulembera n'ajja mu yeekaalu ku lunaku olwo Yozefu ne Mary lwe baali mu yeekaalu. Baali bakyaliwo n'omwana omuto Jesus nga bakola ebyo byonna okusinziira ku mateeka aga Musa. Simeoni bwe yalaba omuto Jesus mangu nnyo n'agenda eri bazadde be Yozefu ne Mary n'ababuuzaako n'abasaba bamukkirize asitule ku mwana ono omuto akaseera katono. Omwami ono eyali yeewaayo eri Katonda yasitula omwana ono kubanga bazadde be baamukkiriza. Era Mary ne Yozefu baali bamanyi bulungi omwami Simeoni nti musajja wa Katonda. Simeoni n'atwala omwana omuto Jesus mu mikono gye n'atendereza Katonda n'asinza Katonda n'ayogera nti
Mukama, kakano omudduwo agende mirembe olw'ekigambo kyo kituukiridde. Amaaso gange kakano galabye omulokozi oyo eyasuubizibwa bakitaffe ne bannabbi. Ono y'oyo eyategekebwa mu maaso g'abantu bonna ekitangaala eky'okubikkulirwa eri abo abakkiriza mu bakatonda abangi, era kye kitiibwa eky'abantu bo Isirayiri. Yozefu ne Meeri beewuunya nnyo ebigambo by'omwami ono Simooni, kubanga tebaabitegeera bye yayogera ku mwana omuto Jesus. Simooni n'addiza omwana omuto eri Meeri n'abawa omukisa bombi, n'abategeeza nti omwana ono yateekeddwawo olw'okugwa n'okuyimuka okw'abangi mu Isirayiri, era ke kabonero akajja okuwakanyizibwa. Ekissi kijja kufumita oyo n'omwoyo gwo kennyini n'ebirowoozo byo. Emitima mingi gijja kwolekebwa. Wadde Meeri teyategeera bigambo bya Simooni, ebigambo bino yabikuuma munda mu mutima gwe. Yozefu naye yakola kye kimu, era ne beebaza Katonda mu mitima gyabwe. Mu kaseera kano waaliwo nabbi wa Katonda mu yeekaalu ya Katonda, nabbi Hana, amannya ge yayitibwanga Hana. Nabbi ono mukyala yali muwala wa Fanuel okuva mu tribe eya Asha. Nabbi ono Hana yali amaze okukaddiwa, yali mukyala eyeewaayo eri Katonda ng'era amanyiddwa nnyo mu kifo ekyo n'ebifo ebiriraanye Isirayiri. Mu buvubuka bwe yali yeekuuma nga mbeerera emyaka 7 ng'amaze okuyingira mu bufumbo olw'okwagala kwe yayina eri Katonda. Mu mwaka ogw'omunaana yafuuka nnamwandu, era mangu nnyo yaddayo mu yeekaalu ya Katonda obutaddamu kuviira ddala mu yeekaalu. Olw'okusalawo kwa nnabbi yaweerezanga Katonda mu ssaala, mu kusaba kumpi ekiro n'emisana. Mu kaseera kano yali yaakamala emyaka 4 mu yeekaalu ya Katonda. Kaakano nabbi wa Katonda Hana yajja okutendereza Katonda, Mwoyo Mutukuvu n'amwogererako eri abo bonna abaalindiriranga omulokozi mu Yerusaalemi. We yamala okwogera ebigambo bye eby'obunnabbi, nabbi wa Katonda Hana n'asaba okusitula omwana ono omuto Jesus. N'amusitula mu mikono gye, n'atendereza Katonda, n'asinza Katonda, n'awa Katonda ekitiibwa. Oluvannyuma yawa omwana omuto Jesus maama we Meeri, n'ayogera ebigambo bino eri Meeri: oli wa mukisa gwe embeerera okubeera maama wa Mukama waffe, naye kireme kubeera kwagala kwo okwagala okutenderezebwa, kubanga oyo yekka gw'oyonsa y'asaanye okutenderezebwa, y'asaanye okusinzibwa, y'asanze ekitiibwa, ffe y'asaanidde ekitiibwa okuva eri ffe ffenna. Oluvannyuma lw'ebigambo ebyo ebya nnabbi Hana, yaddayo mu yeekaalu. Yozefu ne Meeri baamala kumpi essaawa 3 mu yeekaalu, ne bafuluma ne bagenda banoonye aw'okusula ew'oluganda mu kifo ekyo. Baasanga oluggi luggale, ow'oluganda yali agenze Bethlehemu kwewandiisa. Yozefu teyamanya kyakukola okusooka, obudde bwali buzibye nnyo nga tewali nnyumba nzigule ekiseera ekyo.
lwali olunaku oluddiridde olwa sabbiiti. Lwali olunaku nga enkeera ye sabbiiti. Obunyogovu bwali bungi nnyo okusigala ebweru nga tebali mu nnyumba. Waaliyo obunyogovu, omuyaga ogunyogoga nga waliwo n'olufu lungi. Yozefu n'alowooza ekyokkola n'asaba Katonda abayambe mu mbeera eno. Omuyisirayiri omuto yatambula n'ajja gye bali n'abuuza Yozefu okola ki obudde buno n'emigugu gyo mu kkubo? Toli mu Isirayiri? Nambuuza toli mu Isirayiri? Empisa y'Abaisirayiri togimanyi? Yozefu n'amuddamu, nviira ddala mu tribe ya Dawudi. Mbadde mu yeekaalu, mbadde ngenze kuweebwa kiweebwayo eri Mukama. Obudde bwatuzibyeko mangu ddala. Sisobodde kusanga wa kusula, ate mukyala wange n'omwana banneeraliikiriza olw'obunyogovu. Amangu ago omwami ono mu Isirayiri gwe basanga n'amugamba, jangu ngenda bafunira aw'okusula mu kifo kyange eky'okusasulibwa. Yozefu ne Meri n'abaana ba Yozefu basatu n'ensolo zaabwe ne bagoberera Omuyisirayiri ku kifo ekirungi ennyo ekyalimu ennyumba erabika obulungi ddala. Omuyisirayiri n'abawa ekisenge ekyali kisinga obutono ku nnyumba yonna, era omwo mwe baasula. Ku makya Yozefu ng'ateekateeka okutambula bagende Bethlehem, omwami Omuyisirayiri yajja n'asaba essente ez'okusula. Naye bwe yayingira mu kisenge yajjuzibwa okutya, emimwa gye ne gitasobola kwogera. Yozefu n'agenda waali n'amutegeeza, mukwano gwange, laba kikyolaba ku nze ekyo ekirina omuwendo ogw'essente. Kyonna ky'olaba ku nze tujja kkuwa ekyo, twala ekyo, kubanga nze sirina ssente wadde. Omuyisirayiri neetegereza Yozefu, ekyamuli ku maaso ne kivaawo. N'abuuza Yozefu mu ddoboozi erikankana, musajja okuva e Nazareth, kaakati naakakutegeera, si gwe Yozefu omubazzi? Si gwe oyo eyaweebwa omuwala embeerera mu yeekaalu ya Mukama emyezi mwenda egiyise? Yozefu n'amutegeeza, yenze ssebo era embeerera y'oyo Meeri gw'olabako awo. Omuyisirayiri n'ategeeza Yozefu, olabiridde otya omuwala ono embeerera? Mu mwaka gwe ogw'ekkumi n'etaano, laba ekibaddewo, ali lubuto. Nzikiriza mazima nti si gwe taata w'omwana oyo. Abasajja ab'emyaka gyo era abatya Katonda nga ggwe, abamanyiddwa mu Isirayiri, tebayinza kukola kikolwa ng'ekyo. Oyinza otya okubeera naye n'abaana abakulu we batyo? Oyinza okuwakana okubeera nti abaana abo tebalina musango? Obadde obateekako amaaso mu buli kimu kye bakola n'ebirowoozo byabwe, buli kimu kye bakola, ebikolwa byabwe? Yozefu n'addamu omwami ono Omuyisirayiri nga eddoboozi likambuwaddemu, n'amutegeeza nti, kaakano nkutegedde, ye ggwe Nikodemaasi,
omwana wa Benjamin okuva mu tribe ya Levi. Kijja kitya? Ombuuze onoonyerezeeko nga si mulimu gwo okola ekyo. Mukama yakebera dda omutima gwange n'emitima gy'abantu bonna be ndi nabo ku nsonga eno. Ne mu kifo kya Katonda ekitukuvu, ne ku lusozi lwa Katonda, ne mu maaso ga kkooti enkulu. Musango ki gw'oyina nate ku nze n'abaana bange? Genda mu yeekaalu ya Mukama onoonyereze, ogende ne mu kkooti enkulu, ojja kufuna amazima obujulizi ku nze n'ennyumba yange yonna. Ebigambo bino byafumita mu mutima gw'omwami ono mu Isirayiri omuto omugagga, n'ategeeza nti, ku lwa Katonda bwe kiba nga ky'oyogera bwe kiri era nga bwe kyali, omuwala ono embeerera azadde kya magero oba kintu kya bulijjo. Amangu gano omukyala omuzaalisa yali amaze okutuuka mu kifo kino, n'ategeeza omwami omu Isirayiri, omusajja omulungi, laba essente ez'okusula z'oyagala mu kisenge ekyo ekitono ddala kye watuwadde ziizino, naye totukuumira wano kaseera kalala. Tulina ogenda e Bethlehemu olunaku luno lwennyini. Tunuulira ekyo kyokka ekikuweereddwa mu ekyo ekisenge ekitono kye watuwadde, naye nga mazima ddala ku bujjuvu bw'ennyumba yo ejjudde ebyobugagga, zaabu ne ffeeza n'amayinja ag'omuwendo, yalibadde temala olw'ekitiibwa kya Katonda ekibadde mu kisenge ekitono kye watuwadde. Si ekisenge ekisaanidde Katonda okubeeramu. Ennyumba gye watuwadde eringa ey'abazzi b'emisango. Genda wali okwate ku mwana omuto, ekyo ekikubisse ku maaso kikuveeko, kiyimusibwe waggulu, olabe ani oyo akukyalidde mu nnyumba yo. Omukyala omuzaalisa, nze nina obuyinza okuviira ddala ku bajjajjange obukukkiriza okukwata ku mwana oyo omuto. Nikodemus yagenda n'akwata ku mwana omuto Jesus, era olwamukwatako amaaso ge ag'omwoyo ne gazibuka, n'alaba ekitiibwa kya Katonda. Mangu nnyo n'afukamira mu maaso g'omwana oyo omuto n'amusinza, n'atendereza Katonda, n'ayogera ebigambo bino. Kisaaki, kwagala ki, bwetowaze bwenkana ki obuli mu ggwe Katonda, okubeera nti okyalidde abantu bo? Nkole ki ennyumba yange? Nkole ki nze kennyini okubeera nti kati ndabye Katonda, ndabye ekitiibwa kya Katonda? Era olwa bino omukyala ono muzaalisa n'amutegeeza nti, sigala nga bw'oli, naye kuuma ebyo byonna by'olabye munda mu ggwe nga bya kyama. Oba si ekyo, ojja kuteekebwa mu kkooti eya Katonda. Nikodemus n'addiza essente ezimuweereddwa ez'okusula, n'aziddiza, n'afuluma ng'akaaba, n'agenda mu kisenge ekitono omwasuze Mary n'omwana. Ekisenge kino n'ateekamu amayinja ag'omuwendo, ffeeza ne zaabu n'amayinja amalala gonna, olw'okujjukirwa ekyo ekibaddewo Mukama akyalidde ennyumba ye. Mangu nnyo Yozefu baatandika olugendo lwabwe okuddayo e Bethlehemu. Abatambuze bano bonna essaawa ez'olweggulo, nga wabula essaawa emu omusana guggweyo, basanyukirwa nga batuuse ku mpuku. Abaana ba Yozefu babiri abaali basigadde emabega ne Solome ne Cornelius ne bababuuza olugendo lubadde rutya. Yozefu mangu nnyo yababuulira buli kimu kye basanze mu kkubo. Oluvannyuma n'abategeeza nti,
ye n'abo bonna baatambudde nabo tebannafuna kyakulya olugendo lwonna olw'ebyo ebikozesebwa ebitono nnyo ebyabadde bitasobola wadde okumala Meeri omunafu. Omukulu w'amagye Cornelius bwe yawulira kino yadduka misinde emabega w'empuku n'akomawo n'ebyokulya ebingi ebyo byali bikkirizibwa okuliibwa Abayudaaya. N'ayogera ne Yozefu n'amugamba Katonda wo awe omukisa osobole okulya ebyo ebikkirizibwa empisa yo, era mwenna musobole okuddibwamu amaanyi muzibwe bujja ebyokulya bino bye ndeese. Yozefu ne yeebaza Katonda n'awa omukisa ebyokulya mu mwoyo mulungi bonna ne Meeri n'abaana ba Yozefu n'abakyala ababiri ne balya ebyokulya. Naye okusitula omuto olunaku olulamba kwali kukalubiriza nnyo Meeri. N'ayogera ne Yozefu n'amugamba Yozefu, laba, singa tubadde n'akafo akatono kumpi nange wenyinza okuteeka omwana ono, emikono gyange gikooye, olwo nange ne neerabirira bulungi. Omuto yeetaaga okukula addemu amaanyi nga yeebase ng'awumudde bulungi. Meeri yali tannaba kumala ebigambo bino omukulu w'amagye Cornelius eyali yategedde dda ekyo Meeri kyayagala, yadduka misinde n'ajja mpola mpola n'akomawo mu mpuku, laba, n'aleeta manja eyo eyali eyina okubeera ey'endiga. Bwe yaleeta manja eyali eyina okubeera ey'endiga n'agiteeka kumpi ne Meeri. Mangu nnyo Solome n'atwala obusubi obugonda n'obuti obugonvugonvu bwe yali ajje ku ttale n'abuteeka wansi mu menja. Olwo n'ayalirako olugoye olutukula n'akola obuliri obugonvu obw'omwana omuto Jesus. Meeri n'ateeka omwana omuto mu masuuka agatukula amalungi n'amukwatira ku mutima gwe. Era n'amunywegera mu kyenyi. Olwo n'awa omuto Yozefu amusitulemu, era n'awa buli omu, bonna ne bagenda nga basitula ono omuto Yesu. Oluvannyuma baateeka omuto mu menja. Omuto Jesus yeebaka bulungi mu mirembe, era Meeri kati yasobola okulya mu mirembe naye ne yeetukuza okuva mu byokulya okuva eri ow'omutima omulungi omukulu w'amagye Cornelius bye yali abategekedde. Oluvannyuma lw'okulya ebyokulya, Meeri yayogera eri Yozefu n'amugamba, tuteeketeeke aw'okusula, nkooye nnyo okuva mu lugendo, n'ali agadde okummulamu. Amangu ago Solome n'ayogera, o maama wa Mukama waffe, laba, ekyo kyalabiriddwa dda, kyategekeddwa dda, jangu olabe we twakutegekedde aw'okusula. Meeri n'ayimuka n'atwala omuto n'emmenja mu tenti era n'agenda okuwummulamu. Kuno kwe kuwummula kwa Meeri okwasooka okusobola okwebaka ekiro kyonna okuva lwe yali azadde. Kyekiro ekyasooka okwebaka ekiro kyonna n'awummulamu. Era omukulu w'amagye Cornelius yafuba okulaba nti essigiri ebeerako omuliro n'enku ezimala n'amayinja ameeru
ne gabugumizibwa ne bagetolooza tenti Meri we yasula, omuto asobole okufuna ebbugumu, asobole okubeera nti takosebwa obunnyogovu. Kana kaseera kaali ka bunnyogovu ebweru, okutuuka nti amazzi gonna agaalekebwa ebweru gaafuukanga omuzira. Enkeera ku makya w'olunaku olw'enkeera, Yozefu n'agamba, lwaki tusigala mu mpuku eno ekiseera ekirala? Meri kati mugumu, asobola okutambula. Twalibadde tugenda e Nazareth gye tulina ennyumba yaffe ennungi. Naye Yozefu yali ateekateeka okugenda. Omukulu w'amagye kapiteeni yali alina emirimu egy'okukola mu kibuga. Olunaku nga terunnaggwaako, kapiteeni omukulu w'amagye Cornelius yakomawo n'ayita Yozefu n'amugamba, musajja, Yozefu atya Katonda, oyagala kugenda ku lugendo ewaka. Mbadde nkusaba onzikirize tusigale wano nammwe ennaku endala bbiri, leero n'enkya, nyongere okubalabako n'okulaba omuto. Cornelius n'ategeeza Yozefu n'akafuna amawulire okuva mu basirikale bange abatuuse ku makya okuva e Yerusaalemu. Mbu waliwo bakabaka basatu okuva e Pasha era bayina emigugu eminene. Bayingidde mu kibuga Yerusaalemu. Bakabaka bano basatu bamagi era mbu bayina okusaba okw'enjawulo okuva ewa Herode nga babuuza ku muto kabaka ow'Abayudaaya. Herode ng'Omuroma, Herode nga omupangisa w'Abaroma okuva e Greece, talina kyamanyi ku nsonga eno. Yayise bakabona bonna n'abo abaweereza Katonda basobole omubuulira, omuwa okubikkulirwa ku kifo ekigenda okuzaalibwamu oyo omupya afukiddwako amafuta. Era baamutegeezezza Herode nti ekifo bwe kityo kirina okubeerawo mu Judeya era mu kifo kyennyini Bethlehemu, kubanga kyawandiikibwa. Herode oluvannyuma yalagira bakabona bonna n'abaweereza bwe bagende banoonyereze ekifo ekyo. Era Herode yategeeza bakabaka abasatu ebyo byajje mu bakabona bonna. Era Herode yateesa bakabaka abasatu bagende banoonyereze oyo omuto afukiddwako amafuta ow'Abayudaaya. Bwe banaaba bamulabye omwana ono omuto, bakomewo mangu ddala bategeeze Herode naye agende asinze oyo omwana. Era Cornelius n'ategeeza Yozefu, mukwano gwange gwe njagala ennyo Yozefu, nze sikiriza mu bakabaka abo abasatu, ate omuntu gwe sikiriza ddala y'oyo munnanfuusi Herode. Bakabaka bano abasatu basuubirwa okuba nga bamagi era basuubirwa okuba nti baategedde ku kuzaalibwa kw'omwana ono omuto okuva ku munyeenye etali ya bulijjo, emunyeenye ey'ebyewuunyo. Kino sijja kibuusabuusa kubanga ebyamagero bingi bibadde mu kifo kino olw'okuzaalibwa kw'omwana ono omuto oyo azaaliddwa. Ebyamagero ebifaananako ebityo bisobola okuba nga bibaddewo mu Pasha. Cornelius n'ategeeza Yozefu, naye mu nsonga eno
kintu kya nnaku kubanga balina obujulizi ku mwana era boogera ku mwana ono azaaliddwa. Bakabaka bano abasatu singa bazuula omwana ono, Herode ajja kutegeera omwana waali. Ate tujja kuba n'olutalo olunene nnyo okulaba nti tulwana n'omukadde ono ayagala okutaagulataagula muganda wange Yozefu nga